Mukunja, nkubuza ekibuuzo katono. Esemu. Ebigenda mu maaso mu ggwanga lyo byobiraba? Tanaba kwetonda bulungi. Ndaba. Lindako. Ndaba. Kalo kalo, obiraba? Esebo. Ku bigenda mu maaso mu ggwanga, kiki ekikukwatisa okukujja eri ejjo tukoleko comment? Togamba bino byetukola bikyamu? Naye bino si bikyamu. Kati lwaki owamattuka eri n'ogamba abo baagala kutwawula, tujja ku mulamwa, ebyobufuzi biki biki, nga olabira ddala ebigenda mu maaso? Bannayo, zino ensonga tetuzogerako nti tuli balabe. Tetuzogerako nti tetulina byakukola. Tulina ebyokukola. In fact, abasinga ozogerako be basinga n'okuba nebyokukola. Naye Mukunja, eggwanga lyaffe tulyagala, ekyo Nange kikubuuza. Ndyagala, nange ndyagala. Tetusitudde emmundu kukuba bantu masasi. Ah, tuvuddeyo twogera ku bituluma, tuzuukusa Bannayuganda bannaffe bategeere obuzibu bwe tufuna buvaawa, ensonga tugitereezezza tutya. Kati ate gwe ovuddeyo olemye okunenya omuntu asaaba, olemye okunenya omuntu, kubanga ffe abantu baffe babatta kuwagira buwagizi pulezidenti waffe, just kuwagira, kukusanga ngaoyambadde enkofiira eya People Power, ogwo gumusango. Abaana bali makomera, tebafaayo. Kati gwojja okola comment, tukulese lutalo. Be bamu ku bantu betumanyi betwaleka, betwali twaleka ng'ajja n'ayimba. Fe oba tetukolako comment, tetukufaako, tetukulinaako buzibu, kola bibyo. Naye lwaki ojja okutufuula abasiru? Fe buli we twogera ku nsonga zino tufuuka target za Museveni. Saawa yonna akukola ki? Akunyiga. Kati bino tobireetamu muzannyo, bino tebiriimu muzannyo, Mukunja. In fact, Mukunja n'atabiriimu bigina omulya. Kino nkikubuulira, ebigenda mu maaso mu ggwanga tubiraba. Oba mmwe mwasalawo ne mugaa nti affe katubireke, ffe katweyagale, kubanga abaana bammwe oluusi beeyagala oba mufuna ku ssente. Ab'omulala, tunuulira ab'omulala. Bw'ofuluma mu studio gy'ova ng'ova kukola, n'ofuluma n'ovuga emmotoka yo, by'olaba mu kkubo bikuyisanyusa.